Eddy Kenzo, Minisita Nyamutoro, Dr. Proper, Victor Ruz, ne Patricia. Bebamu kubakoza mauli ya wiki eno. Erangu lunakura yu kufa mpitewo sabula, bebamu betukendo kupanga tutunulia, okura angashoya ya fetu jimaliza. Mumirembe, musanyi mkwe ya gala, eleja kugwa mirembe. Kali, mkwaniza kugena ya mkulasa, nyukativi mkadeka no, kufa mpitewo sabula, lunakura umkaga, sawe mchitundu, paka sawa, satu chubira anonga, tutanye nsonga, tuzi digestinga, tuzi kupa mwebi tuli, tuzi kunganya, wamune tuzi teka wamu kusogo kulabanga, uzitegira bulunji okutaliza. Mfuna ba, panelists abenja ulone tujane tuzogera ko bulungi nozi nyonyoka. Olinakola lero amanya gangenze Brian wako nkwaniza nyonyini ddala sirinze kandi nabasajja abakugu bentandu ko kuba introducing one at a time ebyadda okakasiza dante abantu bendi nabo bakugu era baamanyi okutwaliza awa muzikirize amukadde kanu mbategeze nti nina omusajja owamanyi mita 2n oba double n oba n squared Nurdin Ntege wali okula nga tu digesting ensonga ezibadde mu week yomu kubo musajja yasoma ebitabo bye alina is a master's degree holder musajja ategera buli nnyo byakola atana ka experience mauli ndi naye olunaku olwalero siyeka nino mukulu gwe bayita Ron Mark Chingi Kasazo ngono when it comes to streams ebintu bifana ko kola back to nzibichi abayimbi mwesige naye wali olunaku olwalero tugenda digestinga era professional journalist naye wali olunaku olwalero siyeka nino mchala bamuita Rita Kagwa ali live ku Zoom olunaku olwalero tugenda kuba tumufuna mumbere fanana kuwe nenga digesting ensonga ezigenda maso mugwange lya Uganda nino mkulu gwe bayita Aganaga yes Khalifa Aganaga ne tugenda bea naye musonga za bayimbi why not katubereko no muyimbi asobola kubanga atunyonyola biche bigena maso saidi zabe. In fact, echenja ule chiku Khalifa, ntie wikendo yenyini, yafulumiza kaimba kembaga na katuma, official? Official wedding song. Nyamukenzo. Nina usobulu kako zesa wababa wafunye. Kali, muzikize mkande kanu ntandike, show ya feyuli na kuruwa lero, ngena tandika ni double N, Nuldin Ntege, atuuzeko, and then tugende wetu tii. Ngabwembaniza kushia feyo nakora ntegesebo nkwaniza kuva mpitewo sabula nange nsenso kusanga nokuba ko wano kuva mpitewo wali watuchawa wali watuchawa naye wakomeo nakomeo abachawa buchayi muliro gwe gwali omunji mwasuze mtia mwasibi mtanje mnyanaje musinziro okutulaba nze Nurdin Ntege ndi musanyufu okubanga ndi ku TV wano ndi mu kamera chigwesebo ndi wa mukisa okubanga ndi wano ne bannanga okubanga nyina etafali lyengendo okuteekako ku programu eno olunaku olwaleero ssebo. Wow, tuyanze nyo tuyanzege. Ron Mark Chingi Kasazo. Kamera zikwegesa maso buza kupakula kusanyika. Tukasemba okubeera wano twaline Nurdin ono omuliro yaguulira era Saidi kwe yali yakitegeera. Kyovula teyayite yadda. Basema ne banyabo. Yagana okulayira. Yagana okulayira bayi Kurani baagireeta. Iyo kusimu ne mulemo kukwatako. Basema ne banyabo babuzaako nze Ron Mark Chingi Kasazo. Ndi musajja munnamawulire ndi music distributor mu Romaco Africa. Ere bintu ebyo natubikola osobola tugoberera wonna tuteka mu Ron Mark Chingi osobola tutekawo ko official bwoba ogenze ku YouTube sansi okubeera wano musajja no madendo ddo mula bakalifa aganaga naye nyinabye njagala omubuuza ku luyimba lwa Nyamukenzo bwe lubanga lutukwata ko ffe sebo nsansi okulaba ebyo atujja byogera ofe kale Khalifa aganaga mu kizimbe naye wali nsaba first time akweno show nga nze njiri mitambo Mbade nsaba akirize ya tuvuzeko, alabuzeko na mawali kusajika TV. Amanya nedobo ziwa mita Khalifa Aganaga, nanyini nyimba, nanyini ngateno jula la. Ah, nange zizente keke tafari. Kale, mda shikemu kaimba. Banga liwa dede. Mbaba gambi. Akaimba ako, umanyi mkwano guwa funa wambi sanyo. Na umusanyo kilako. Nabade inspired nyo, kungeri Eddy Kenzo jaku temu love life ye. Twalitu manyi nti ainzo kusoka na papa. Ngebi alavu wobi manyi. Ntituwe chai nanka mkulabeko mfunye. Nange ya kakana. Baline bako la biona. Ni watu alovu lili kusiteji. Biona. Finally. Mkama nae na mkulashi. Na mwanukula. Na mwanukula. So te waba nsongalwa chitumusa nyokirako. Ukumula ganti choko zisichivi. Ukumula ganti kati osaji ya kudi.
Kenzo kole chintu echo chelevetin zenyo ekitiibwa ky'abayimbi kiringa kuwa balambwa minister kubanga basinga badde bamanyi nti omuntu yenali mu industry tewali kyasobola kuuka abamba manyi tetwasoma abamba manyi tetusobola kukola bintu era kyovala nti Kenzo bwe yakola federation nga atandika basinga babizalawa nikati sawa zino na abazalawanga obasanga bali ku federation mbubagala yatefa atoye kasente twaulide zakoze ki. So Kenzo, congratulations. Akaimba kuna kakoze nga kajia kumutima, ukumuyozayoza, ukufuma umuagalua. Ndega ntanike na wekalifa. Weekend, wala inakulua kusatu kwedi. Kenzo yavayo kustaji ya komedi, sona langi ya nti. Minister Nyamutoro, vama ze bangangira, baliwamu, eramu untuwe. Kwa bade na wetochimanyi? Bade na viulira ko, na yu muntu wabanga asose na nga bibie private life ye. Tuwaba nsonga lwachi guwa dobo chimanyi ko, Vvaawo byogere kubanga anyizo kubanga past experience ndi ngeri jali alina relationship ngeri mu public bamujajinga anondoza mukusoka nayagala kubanga nomukazi obo mukwana bukwanyi basobola mugamba ebigambo ebimukuchaye nakuchawa nagyo mugamba otomera eririri laba ne bali bamuleka kati agenda okuchogera nga nokumuzalamu yamala nga ne muogera katambitika sobola kuddayo mabega. So Kenzo chiwakoze utuweseze kitibwa mwebani finga bayi mfinga bayayi chivula banaka imba kagamba nti balavu niga babadenga batuyisanga mu amaso mu byobufumbo nti wechidambu byobufumba bayayi nga batujolonga batuvuma tembisobola era mwe dabagaviri sobola kutwalana wafe sizobola kutade naleta minister mulamba kakati gomuntu wabulijjo gobulijaza lawo muyimbi olaba minister akwata natwala Kenzo muyimbi kitegeza abayimbi tulina kituli betutunulira minister oyo chimandi katsawa zino minister asinga nzira ndabani tamungu olaba speaker she will be the next speaker she's a speaker in the making kalifa tumaso kakukiriza mu Kenzo. Not me, them. Maybe you. Bogamba ba love nigga, bogamba ba imbi, temaso kakukiriza mu kiroto Kenzo kyalabe cha federation. Abamu era basinga nzo omuku bavayo ne baga kalifa wasoma lwaki oguberera Kenzo atazoma ne baga munange nasoma. Buli kimu luzungu ndumanyi. Niguluza lwaki Kenzo yaleta gulami zezo bubatwalayo. Nga navi omwana minister yasomera e South Africa. Ayogera luzungu lwebogera na Luganda talumanyi. Nga teba mwita yo wadde. Gwempayo show ya navyo, nti aligundi ya imba, nti aligundi ya imba. Uchitegira. So, ebintu ebimu kama bwati wabikola. Gugoto waza, ya mugulumiza. Buwe gulumiza, na kukola chi. Kenzo musajje chintu chakoze kutuino kulabira. Ntino, basics za music chichizetaga. Irao ni kakripu kaya gede konti ya mantumuja na gamba. Bakuandikire nyimba. Bamuandikire chi. Chicho gendo kuandiko kusinga seti ya Rose. Ya inaka kodio kamanyi. Kati tuina mwebu uzako sebo tukole tutia. Nafo kutuka au. Dhani umu wala nobuchi. Kenzo yumusajia chiyakola abayimbi for the first time. Baku atagana mchivina. Yesu wadabamu bavamu. Nebili yebibine bivadengo muntu wakule mberanga yeye muyimbi. Ntifina mazanyalaze. Nesindi. Ninga basigade bapu kamingi. Ngene uba sali musale, tuina ngeri jukwa tabirio ni namba ya industry. Ujuhu umuntu alina bapu kamingi. Kati Kenzo najja, alina kalifa, alina shiba, alina karoka sita, fiki fameika, krimu ye noa industry. Ngalina part of administration. Echo chaleta unit mbayimbi. Chovola banti binji nyobi ise une mparlamenti nebagena ngababa uliriza. Uruwa amanyi agubuluwe gata. Kenzo chakoze chamanyi kugata. Bayimbi nebabira wamu. Iraba imbi bonna encouraginga muje ku federation mu registeringe musako kubanga teri yo bank egenda kuola gwenga muyimbi tebabitegeera nti kamiliyoni nga kamiliyoni waffe tasobola gena mu sentinale ne bamuwa sente oba miliyoni kazibezo 5 kulinya lya kamiliyoni nga taina cha waddeyo naye ato mwana wa boda boda obu wa chapati ateka yakadala ake yake miliyoni emeka ebiri ne bamuola. Uchitegira, kati tufunye banki yaffe, wensobola ugenda wali kalifa nemba gama mumpobu kade chikumi. Nga bachitegira, he's worth it. Kuhanga amanyije nyimbira, amanyine vye nyimba, amanyine chichendi.
kati bwentuka ne mugamba njalo milioni 10 tayisobola kugamba nti ate mwemuli baya ayete mbi kubanga amanye ngiri sente za music jizikolachi ngiri jizijjamu banka tesobola tegeera ngiri sente za feje ziyingiramu ne buno jigamba nyingi za sente ku YouTube tebitegeera nakola mu banko jja kumusanga nga mwana yava mu chaleri yasoma busomi bulungi nafuna omulimu taina chamanyi wadde ku YouTube iTunes zili chibichi katasobola kumanya value ya muimbi na sente mekaza sobola yingiza mwezi kugamba nti katika nkuweroni cause te wali atasobola kubeto bubwo yagala business okubeerawo wino kubanga osobola okwewola bange bisere bisinga nezino business kebeno NBS uja kweka ngangira wali subsidies government jiekola chi jiewa ba local investors basobola okwewola abalimi baba wane bewola bani bonna baba wane bewola fa bayimbi lwaki na nkubo oluyimbo olu producer kwalia wa director kwalia programu eno kweyimiridde kubanga kalifa singa saku bahiti singa sirina manya agasobola tula wa wano so kati badde bitunyigiriza bingi nnyo na ddala financial status ya bayimbi ebadde enyomebwa nnyo usobola kumpa bulamu mwemanga njogedde bubi nekati olwa federation olwokuba weringa ne sako weri kalifa kwata bukwazi sente za ngabo enzifuna nga nzisavinga ku sako sako ngera abantu omusajja ayingiza bulina kwa kuba show e ya savings alinayo meka katika tumuulia satu wow tweza nyo tweza kalifa aga naga anyonyode bulunye nsonga nrudi ntege double n 2n njaga watu nyonyole for quite some time olimkwano gwa Kenzo fenaba mkufe probably tuwade tumanyi nti Nyamutoro wali lwacho loza now alimkuvayo okukaka sensi nti da Nyamutoro wali minister nze sira wa akakasizansi yabade comedy store abantu babuziza babadde babuza bachanga bamola banga agenze okulayira naye siwe kyali ebifanane bitandika okutambula buli kintu kibako right time yacho agenze katuluwo muita Kenzo jana ye but before switch wadde ati abadde yali tasobola kujja naye baba baddamu kwana lero ate nja mmolete bwanneganira mu kamera ngabaina no mwana quite some time nsobola okuba nawe nga kubo okuzaala omwana si kizibu nawe yina abantu boza demo nga tobagala nabo tebakwagala nga kyajja buzi ne tuli ku kintu ngoka kasa tuli ku kintu nti nyinzo kuba omukazi ayinzo kufuna olubuto nga either ye already nga gwe toli ready oba gwe oyagala omuzaalamu yo takola ki tayagala kati kyonna ekibaawo okukkiriziganya n'okukanya kubaawo oba ayinza okuba yafuna olubuto nga ye alowooza nga kalifa babadde agamba nti bano bayaayi n'amuwa tayimu ye proving nti si muyaayi n'amuwa tayimu nti mpulira bagamba obeera ne baagundi ate obeera ne baagundi n'amugeyo byonna bikyamu batayimu bagamba tayimu kyekintu ekisinga obulungi neggwako n'alabanga musajja mutufu wakwesiga okitegedde kaakati oluusi nekino kyeggambye olw'okuba nti yalabiseeko naye why of all people yazze naye mu state house ebibuuzo ne bitandika okukola ki si kyekyo why of all people state house yazze naye kati n'otandika okutikinga box ansa z'abantu after all takuswaza ekyokusatu Kenzo ayinza okuba abadde akyali mu kugamba ate kino kiri minisita n'agenda ku floor ya parliament naavayo naawolereza project eya boyfriend agenda okutaninga into husband nti no era no kyabadde ayogera Kenzo yayambye industry nga yo yawasiza omukyala elevating status y'abayimbi how nti nalaba lop senyon joel ngali mu kutyobola abayimbi ku floor of parliament kyetaagisa kusooka kuba kasimu baboogeddeko no kanshwale nga musomero point of information Nyamutoro n'asitukirawo sibo byoyogera tebiri bwe bityo abayimbi bannayuganda nga gwe bwolyani munnayuganda many departments here zibadde supported by government not because bali bubi but nga
nga muna Uganda songeza okulaga nti wano omukyala Nyamutoro avayo ku defending music industry not Kenzo kitegeeza nti by defending federation and the industry it is not only Kenzo benefiting it is the industry benefiting tuina lawyer faba yimbi ba Khalifa tuina lawyer mu parliament tuina agenda tu otuo nyo tusala ko kalebule tulina agenda okutuse eddobozi lya fe mu parliament kubo rede tujja kwesanga ntino mu parliament tuina yaba yimbi bato omuntu ayimirira kuba yimbi n'abatyobola nga atono muyimbi mwali atuddi ate buzibu abayimbi abo bali bagena mu parliament bali affiliated ku certain parties kati bati okuvaayo newe yandibadde ya alabanga oba mukama we kyayogedde kituufu kati Joel Senyin ye lead of opposition yes. We just MP omuyimbi ugenda gamba yo chinga lead of opposition na ugendi. No, omai parliament kuba kutesa. Ani kuba kutesa na ye. Oboza nyirate kuchifocho. Kubangu uge. Obuzi bubuli mtu mpolitikisi sawa zino. Na baba kubana haba yimbi. Kali fanze siri wa nupu. Oba siri wa NRM. Oba FDC. Newe bana andaba nawe. Wa NRM. Eri mchibi na bagenda gamba na lidi. Bagenda tandi kukunda utinga. Bagenda kunkuba. Nechifo change, nesange nga kuchalu. Next time, nchifuwa. Katukwe nebasiri kwa uchifu. Those factors, bo marozi kunganya. Our industry neba ngate funyo omuntu agendo kuvayo. Ngatafude yate, bananda babati ya mchibina, ate tebajia kumpa kadi. Chitegeza ntifo, on behalf of the industry, bafunyo omuntu ate ngatari, talibu bezi ntimu agenda kugira. Ngani muntu guli smart. Sibuli muyimbi ali mu parliament nti bamugana kuogera naye parliament kye kimu kukigeze kisinga mu Uganda bakuwa microphone ngato tomanyo bansoka linya obansoka ki ngo kutegera ko wandi baddo mu kubakikirirwa naye akajikajja oli mu parliament okikirira balala okikirira balala waliwo mubaka yafa mu parliament yawo emyaka nga 10 emabega bwo mubaka wa parliament bwafa parliament ejjayo ebintu byozoyogera ku floor of parliament banonya basobola okujjukira ng'ofudde banonya omubaka bye bamuteekako byabula baleeta kulayira nga bukyanga agiyingira paka gisiibula n'oyo yali teyagaana kwogera nti kibiina nga tasobola kyenkuwa nti bangi atera ne mukama waabwe yayogerako lumu n'agamba nti ye kyayagala ayagala muntu ng'osobola okuwanika omukono bituufu oba oliawo nga waliwo abasobola ekyo nti kyagambye naye waliwo agamba habwe nasituka wano ne bambuuza ekibuuzo nkakuwa example erilayo gundi eyasooka mbyaki Hilderman yesoka kubyakopurayiti ne bamuwa paramenti neemukkiriza agenda okola risaachi weebuuzeeko biki neemuwa ne bajeti Echamulemeso chimanyi. Yebuza kubanne banupu. Bayimbi bali munupu. Nga atya baganaga babebe kulu. Ba, kubanga tebali kusaini chi. Benarem. Bagena mugamba wakoze echi walide. Nebifana nyebifurume. Uchitegire. Kati buli wami msajia watu yageza angako. Pana iwa Khalifa. Mujetu tese. Nange Khalifa ngamba. Mumvuma. Biebelele uchitegira so anu mafunye omuntu mchibuza gwenga omuyimbi mafunye omuntu ali in line okuba representing kampala atene chirale chifuche bamwa de si minister anti minister wa energy wa bavubuka atenga business ya fe tuli bavubuka tujuda bavubuka banji in fact abayimbi bonna bavubuka nabe nkaga kale landmark change obadde owuliriza mtegeya nawa yogerede na gamanti probably minister wa Kenzo time amwetegereze bibamwogera ko ntino gundi omagala emabega ka utawuli yako olugamo ntino abantu nga Lydia Jasmine Karo Nantongo pair pounds nabalala bali wao kibalekawa kibalekawa nzendo ozensongeri bwete
Kenzo soka mu congratulating na yekirike inudi ni kyagambi nti yali amwetegereza Kenzo abaddenga musajja wa kubaza abaza moments ate nazikozesa nti wabanga bazaala omwana nga bwe yagambye nti balina n'omwana omwana okitegeeza bamuzaala ontanafuuka minister nga yali muwala wa bulijjo any other girl omuwala gw'okwanye n'omuzaalamu n'omwana naye bw'olaba amulangiridde nti mukazi we nga bamaze omulangirira ku bwa minister kitegeeza tekikoma bukomi awo kyandiba nti n'obutamulangirira nti mukazi we kyadde kisoboka singa n'abatafuuse minister kyandiba kyadde kisoboka because bwe bakugamba nti Kenzo abaana b'omanyi mu kamera bokka baalina kyogamba talinayo bakazi balala baabaddeko nabo babazaddemu ne ku baana kyenkugamba kyekino nti ne Rema Namakula weyatuukira ozaala omwana Kenzo ayita naba kujja mu kamera kukkiriza nti mukazi we ng'ate bamaze n'ozaala omwana era ng'akyamuyita ki mukwano gwe paka omuyimbi ye nga Rema bwe yavaayo n'ayabye ebyama n'agamba tata w'omwana ye Kenzo. In fact, that was the first time fenna kutegera nti ki baagalana kuba baali babeegaana waki kugamba bwentyo nti kino ky'okufuula Fiona minister kya contributinze kinene nnyo ku Kenzo okuvaayo okumulangirira kya yandi tuwandibwa tuogera wano ngala nze ndowooza chances teyandi muulaze mu bantu kubanga si mwangu wakulaga mwagalwa ne gwe yazaalamu omwana gwe tumanyi because woteeka Fiona ne Rema Rema ali powerful okusinga Fiona Rema wa amaanyi mu ggwanga lino okusinga Fiona teeka Rema okay. Ne Fiona Nyamutoro ku minzaani ani munene ati obunene bwe buliwa ani wa amaanyi nienda bigana Rema Rema sinza Nyamutoro fame ntino mbade saka alifoso ko linda ko anye bulungi kalifa ko time ku misridinga abantu abantu amasenzi gagenda nnyo gazo gena nga mazokogera nedda ama yo bisatu bya musinga amanyi tu kale zejogedde manyi galiwa obateka kubombi ani wa amanyi wa amanyi munchi otegeza chi amanyi mulinya ali popular nokumula batu musasulira mwetu tuwenja mu industry ne waffe nti mu industry ya Afrika buli omayi mu industry ye oli ayimye mu industry ya ba minister parliament no na ayimye mu industry ya music wetubaleta eno mu music ya waffe Rema wa amanyi ne wetugamba oli ewabwe wetuleta aba amanyi mwali kusaidie noli naye agenda fuka wa amanyi agenda tagenda nze kamugambire wanu munsi wa kibaita power and authority nyo mchano nya no bintu biri bibiri you can have power ngatoe no authority njagala kuba biri abasatu kufen Rema kyagambye kyamanyi nze naye bwe tuba twagala kufuna passport njagala kufuna visa kyekiraga authority y'omuntu n'obuzito bwe nti ono mwana yafulumye gulo nti yani ye Nyamutoro okubira Rema nakuyamba bakukutte mu gwanga government police ekukutte oyinza outside the country ne wano yonaju yagala ana nziza musa onalaba kilo ya kati nze ko kuandi bwono nyamanye amanyi ngali padeda no nkuwa amanyi rusige tulowoza tibiri byo ya bitufu bizito wa kilo ne bayita amanyi ne bikola chi bye bino ntino njagala funa loan mu bank ani akusekendinga njagala genda US pa mfunye omusa ani akusekendinga mfunye obuzibu eh kati kwebi ebitano no kya bangamba nti oli mu koti naye akusemba oli mu koti okay ampe ku bintu ebifuulu omuntu omuzito kuba sinduru Renmark tuwe ensonyi ngujeke nduru ya musinga ebisigadde mugambye bobo jajinga abantu na manyi gabe bapimire mu kyebalimu tojakamo gamba tuogera ku balimi tugenda kuleta abali umulimi asinga kupima abali kati tubafulu mu kyebalimu kale kati tugambe tu boya gara re bafulu mu kyebalimu buli omwafulu mu kyalimu ngabo buli omwafulu mu kyebalimu bagenda sigalanga bantu ba buli jonga tebalina bitibwa atona abali ne erinya ati mu kyecho ati kyegabo kati byo mujaji atona abali ne erinya nga tachali mu yimbi obula chenyizo gamba ni HTM tukana re tosobola kompe ngamba kati ekita uno kyagambe kyerinya nacho kitereze Nyamutoro tanakola linya lyenkana lya Rema ndi mumala akali nobudde uliriza lwaki Nyamutoro abawa amanyi okusinga Rema Rema kiri kitone osobola kubanga oyimba ate noyimba muno ofuka star nze siganye naye okufuka minister Rema ina amanyi okufuka cho oli cha Rema ina amanyi mulimu process mulimu sakufanya bibabiri bulamu power
No authority. Abadde chama yoni ma. Is the song getting wet? It is a cry. Imagine you get the wet. Don't you? Tuyinza okwesigama nnyo ku ministono olw'enkolaga naye nani ne Kenzo naye ate ffenga industry ne tukwata obwesiga bwaffe ne tubuteeka awo naye tubeera tuisikinge tuba tuisikinga tutya nti ministono alina okuvaayo ayogere ensonga za industry nga tazoogera lwakuba nti laava we ava mu ki mu industry twetaagayo abantu abagenda okwogerera Kibule we yalinga minister wa amazzi. Abantu be mukono ba benefitinga nnyo. Be yali akikirira. Kati ne Nyamutoro naye mu ba minister bwe ba akikirira abantu be bali nokusoka okufuna. Ati wachi kugamba bwenjo wa ma. Nti fa yinda so tugenda teka yo bwesige bwaffe tusibire ku muntu. Kenzo lwamunyiziza atenga kisoboka abyendo ngo bimanyi sagala kalifa webuzebuze abayimbi obamanyi lwonyiziza omukazi olufinga yina soyo nayo nekola nedda tasite kubanga kikola kubanga omanyi kikola lwamulimugwe kubanga bulibu vunanyizibwa bwa state ate okubiri tebuli mu feeling nti Kenzo newe becha wane Nyamutoro Nyamutoro fe njaja sikala ngafa abavubu ko kumugamba Nyamutoro kino kitusi antege madesa kwa kazina nsaba kuterezamu Nyamutoro teyaze kuyamba industry wabavu era tebamu wasizza nti ajjat ayambe industry okujitusiza eddoboozi lyayo yoda ade mchala wa mkulu however kino kya zebu zintino mulwo kuba ali party industry yesanze ekozeki efunye mu additional advantage so sagala gundi achata chingenyu ntino bwana abenyiziza tetujja kufuna njagala okusinzira no motegeza nti parliament ejudde abayimbi ejudde bannabitone naye tebayambye kati ono omukyala bw'abasobola okujja nga si muyimbi ate n'awolereza abayimbi nga n'abayimbi mwe bali batudde tumuwe flowers ze kikumi ku kikumi. Okay, Renmark njaga kuddawo oli olowooza ke kadde abayimbi intention zaabwe zonna ze balowoozaako federation sente copyright kuba twali tumulabeko mu parliament nga lwanirira copyright mu parliament ke kadde okubanga bagenda bitukako olwokuba balina minister Nyamutoro. Echa minister chijeo because ndendo zanti industry ina abantu abenja wala bade bajirwanire ntalo zaabwe ade bagoba ku bintu okumala ebbanga na yenge era tetubituukako ebbanga deni waliwo nabadde basinga minister Nyamutoro kwa minister yakajja mu office naye waliwo ababadde ne mu office okumala ebbanga batuyambyeko oluusi okugoba ku bintu netabituukako just nze wali yange ebeera ebadde ku kintu kimu nti buli wetubadde tugoba ku bintu ebiyamba industry yonna ate tetubituukako naye senga tugoba ku bintu ebiyamba omuntu omu nga kalifa ate tugenda olaba ng'obuwanguzi avaayo nabo ndi handa usolusi zibaddenga zanguwa ate ebiyamba industry ne birwawo so nze ndowooza nti tetunaba kubanga ne kalifa kyayogeddeko ekyogamba nti kati federation eringa etuuse ku buwanguzi nze ndowooza nti Kenzo okuwasa minister federation oyinza okugamba nti oba oyinza okugaya achievement yaayo right now ekyokubiri ze sente zoyinza okugamba ze baafulumiza ez'okwewola of which sente z'okwewola ezo tiziyamba kitono nnyo ku industry because si gwe mulundi ogusoose sente okujja mu bayimbi nga abayimbi bazeewola ne bebe kulu yazeetako kkona zigenda agulawo ekisenge kiserena yaziwaniyakuwaako nedda nkulugulupu gye yawaatolabayoweulirize yaggula ekisenge ku serena awo n'ayita abayimbi abaagala okwewola ere baga webatandika omukomya nti sente yazira yafulumya n'obuvidiyo akavidiyo akenalabako kaali ka Dr. Hilda Mani nga z'okukima sente era n'asayininga nga kamera eri wali ekola ki ekwata yagabako ze yagabe nezasigaddewo n'azimalirizaamu ennyumba ye otegeera kyeggamaaliza kampeyinnawo bebe kulu yafuaeronmark olimba sente zino kankubulire sente zino zijja zitya sente za bebe kulu baba bazimuwa ye nga ye zino sente zibawadde federation za ism system microfinance support ekyo si kyenjogedde ku sente micro uganda ina kye bayita microfinance support system eyamba obu business obutonno micro businesses bewule era bagenda bagamba abantu mukole obugurupu si ze sente zisoso okujja mu bayi ze zisose mu bitufu gamba mu mutendero omutufu kati yote ba achievement kubanga ebya bebe kulu zali nga handouts nti mugamba mutabani wa bidandisali ya somesa ko ba 7 obitegeere bibona bibadde bitambulira ku bebe kulu
gwo ebanga lyo maze mundo ne, ne Kenzo ebanga lya maze mundo gwe mutula wamu mukiriza nti ekizibu kya industry kufuna yo sente ezokwewola kye kizibu kya industry kikimukubize ukoze no business togenda kutambuza business nga toyina capital amala mwagala tuberenga ba Nigeria nebyo wayogedde mwagala labayo mwagala tuberenga ba Nigeria mwagala tuberenga ba Tanzania mwagala tuberenga abalala bonna cause kati aba African music are going a global tugenda ku compete nga tya Davido nga tatawe biye mugaga asinga mu Nigeria akwata cha munana akwata cha munana eri abagaga mu Nigeria wono mu Uganda tulino mugaga ombabiri kirumira hamu tebali na mu music tebabimanyi kati industry tugenda funa tanga tenga yetaga kubanga industry abayimbi baba na bitone tebaba na send tebaba na capital betaga capital oku investinga mu record labels in record labels ezo bolo kusukuma abayimbi bafuka international Khalifa gwe ngo muyimbi kino kicho chi chemsobola chi chemsubira. What do you expect from the minister? Fechetu agala mu minister zekati ngo muvubuka kuba minister wabavubuka. Omulimu gwaffe twagala okuyisaawo ebintu byaffe nga corporate byagaana. Binayitira mu parliament. Nebo tunabere no tukola obukukulu. Ninga bali mu parliament batuteseza. Tupate tulina kitugenda funamu. Kati minister wabayo tusobola tulina mandate omuteeka ku ne mtumuteeka ko pressure. Minister, fenungebi ntu ugambu, we, fapapubuka fenga tutufudeko. Wane mitu ya fenga tabita. Ngaba imbi. Kitu sobo la kulopa MTN. Ushitengira. Kubanga, MTN jaku ngamba na kosa D-Mark. Zina kula gana na D-Mark. Kosa na Romako. Unana kosa Romako. Yes. Ushitengira. Romako ya dilingane MTN. Nze choke nompuli rovusungu, mama wanga gamba, mwana angobiru tanga toina sente, ngobimbako, naka imbako musimu wano kakulachi. Kembo yungkuba kempulira. Kati yobyo na system government ya ino kuchitula mune gamba MTN please. Just you are doing an example. Government pekalifa. MTN jangu tunyonyole. MTN bagena na jita mparlament nyonyole. Ngae baita minister wa energy jangu tunyonyole zino sente za kula chi. Wamalua jangu tobala banga bagia. Kati nebe zi MTN lero tufunye chance. Kuba kati soko veko kalifa. Tuogere kubayimbi nga wile mukabya sebatta muziki wa bantu amukozesa dda ngati bafunamu basajja batu bavu zembadde mu skando ne ba Afrigo band siku swaza nimbadde ninga twa umusajja omukuru na yidda mu kayimba by mistake twali tukola interview ne bambuza nti weyagala kayimba chaka kaddeke wabe wakula ngango ulirizango kaga nimbagamba kano ka Afrigo nimbagamba tukakuwa kapera tukakwate mu wano bichibichi nenga kola cover ngakola kava bafirigo ne bavayo ne bando po musango mu UPRS nti mfriginze chi corporate ningenda yone tusisinkana sija kugera ku moto kaze bajira nebu uwulira afirigo band umusajja yogera namaziga ne gava mu maso ngagamba gocho gambo ogenda bela bwotyo wanaita emyaka 10 ogenda bela bwotyo na ogenda kadiwa na ufilinge chi mfiringa kati ngabambi olabo musajja erinya dene nya firigo ninga chali tosobola na gamanti una firigo kalifa tugenda mu break kibuzo cha kitona chidamu bulungi nendo za wetu koma wetu batutandikira kubanga nkubuza chiche musubira mu minister asi kunyonyo deng mbadde nkutwala kubanga wetu ogera nyo kuba kalifa kalifa akola yakachi akasente kati nkubulira lwachi minister tumwetaga aya byagenda okuyamba nga bitusiza nga corporate weleteredde seba taoli ajafuna mudo oli ndobozi lya fed direct ku kintu tufunye omuntu abera mu bucha je batemera nga si wa kuandikira nga si wa solo uli tubale tugenda nga ku kabucha ni tugula kenyama katufunye omuntu agenda eriwa ndajireta ka direct je basalira je batemera Nsabatu mulemuko katona of course tuchali mu program Vvaawo mpitewo sabula era nkomawo immediately after the break Vvaawo.